bulijjo mugye wale kojja mukwasaganya muli mutya katusubye muli bulungi nnyo. Omuyimbi wamwe omuwala omuto omulungi amanyikiddwa nga Spice Diana yalwadde omusujja era ali ku ddwaliro agamu ku malwaliro agamanyikiddwa nga Malcolm gy'ali mu kubanga jjanjabibwa okusinziira ku bit info gye nfunye okuva ew'omukulu amanyikiddwa nga Roger nga ye maneja we agamba nti omwana omulono yafunyemuko otusujjasujja otwamusumbuyemuko era nga bwe tebamututte ali ku ddwaliro agezaako kubanga ajjanjabibwa ku malwaliro ga Malcolm okusobola okubanga balaba engeri gy'asobola okubanga awonamu. So ali admitted mwongere okubanga mumusabira mwena ba fan ba Spice Diana okusobola okubanga maybe asobola okubanga asimatuka embeera y'obulwadde ate asobola okubanga adde engulu. Bwatyo bwali mugeze okubanga mumusindikira obubaka ku Facebook account ze, social media egundi ze nga Instagram newalala n'okugeza okubanga mumusaasira nabo abalina akasimu ke mumukube direct ate mubuuzeeko abalina mune ku butunda mumuweereze anyweko asobodde okubanga mune tali bulungi. Ndowooza bano estressi nga abayimbi mayi bamanyire okubeera nga bakola kati lwobeera nga wamanyire okubeera nga okola otambula enkya n'eggulo totuulako wamu otuuka time nga bw'otuulako awo owulira obunafu kati of course abantu abasinga obunyi mmanyi omuggalo guno gubakoseza bubi nnyo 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 because kati abantu nga Spice Diana amaze emyaka ng'etaano nga teyeebaka omusawo nga yeebase mu wiiki okusulako ewakanaka kanneebake y'ekiro butuufu aba asula ne nga ayingira leeti okitegeera kati so obasaasirako sometimes kati n'embeera bayi tebagimanyiira eyokkeerawo osiibewo osiibe nga weebase bw'omala okulya weebake weeteekera okwebaka ekiro ozuka toddemu weebake ne kumakya weeteeketeeke bano avamu kwebaka n'anaaba neyeteekateeka kwebaka n'azuka naalya yeeteekera okwebaka n'amala okwebaka ate n'addamu neyeteekera okwebaka kwekiro n'azuka nyama neyeteeka neyeebaka. So obasaasira because challenge yamanya abayimbi bangi kati bamanyi nnyo okubeera nga batambula kati bagamba nti mulwadde ayinza okuba nga munnange embeera y'obutamanyira kutuulirako awo ng'omubiri kati gugeza kusika mbeera ya kutuula yakukakkanirako mu kifo kimu kyekyamulwaziza osanga naye nga ali mu ddwaliro ajja kubaawo na tukusabira ajja kubooterera era nkono kagenza eri bafaani ba Spice Diana mwenna kyemuli.